abatuuze ku byalo bisatu okuliga ku miro kibale ne kagadi batuuze ya lukugunyu oluvannyuma lw'okubagulira ofiisi nekola ku nsonga z'ettaka okulaba nti baddamu okutendiga engendo okujja e Kampala. Over the years we've been asking the president and others about this program, and some years ago there were some land purchased from different proprietors and land owners, which we now require to survey, demarcate, and then issue each one of you a title for that land. Ofisi zigudwa wa minisa weta kamu guanga, beti ya mongi, ngalwa mna sentu waka choke taka, baguma isoke na balala. Minister wa mataka, yatongoza omulimu ogu kupima, ebibadde bibanja by'abantu bifuke taka, bafune n'ebyapa. Minister sabi ya bantu kusasule mtuwalo musamu ezaba sabi doe lechi tongo lechi wazo msule cha URA. Batu na wasubi zange ya papi ya boe wagendo kuhifu na amangu dala. Na President Museveni ya subi do kuhiwa kwa sangu mwaka kumteguna guwako. Senator wakacheoketa kama guanga wakuma isoke alase minister. Engeji wagendo kusima mwabu inje okwa ulensa uze vivanja vya bantu. Okumalawo enkaayana mivanja mubantu bye Bunyoro. Tuwasimbi ya mainja. Waliwo ebibira, waliwo ensozi, waliwo enzizi, ne wetlands, yenjogeddeko, waliwo ebitawuluzi, waliwo obutale, amasomero, nayikondo, amalwaliro, ebyo. Tubireka mu makati n'enguudo, mu makati nga eri common property, ekozesebwa bonna, erabirirwa gavumenti ku lwa bonna. Abakungu okuva mu kitongole ky'ettaka nga bakulembeddwa Paulo Idudi bawandiisizza abantu n'okubasomesa ebinaagobererwa. Tukoze obweyamo eri abantu ba Kakumiro, Kibale ne Kagadi nti ebyapa bino President Museveni agenda kubibatuusaako nga ekirabo ekya Noweri Christmas 2016. Paulo Kasule yakusakidde gule eno ku lwa Bukedde TV.